Emirimu n'ebyentambula bisannyaladde ku luguudo oluva Emengo okudde Natete mu bitundu bya Wakaliga. Abagoba ba boda boda mu kibiina kya Century abalina yafesi mu katale k'abazirwanako ake Wakaliga bwe bafunye obutakkaanya n'abazirwanako nga kigambibwa nti entabwe evudde ku ttaka okutudde akatale kano. Ofiisi wetukulembera wetuli ofiisi yaffe tulina ebituogerako. Wakati mukulwanagana gye biggweredde nga ssentebe w'abazirwanako warrant officer class 1 nga Iwambizo Benon akubiddwa ne bamwasa omutwe. Ssentebe ono Iwambizo tusobodde okwogerako naye nga bw'atiriika omusaayi n'abaako byatunnyonnyola ebikwata ku ttaka lino. Mupresidenti yatuwa ettaka nga bwavetaani nga tumumudde amagye tukolerewo yawanamwandu mulekwa ne vetaani tukolerewo galibana baagala tujjako kifuba kooti baliwamba kooti tugenda mu kooti kooti nebagobawo kati mbakolagana n'ababoda boda abali mu katale wano betwasanga bagabidde ennyumba zaffe nebakolagana nabo batuwambe bali bajje. Bano balumiriza abazirwanako ab'oku Kafumbe Mukasa mu Kampala okukolagana n'ababoda boda bano ne babakolako effujjo n'ekigendererwa eky'okubatwalako ettaka lyabwe. Batunda Miami sente zibaweddeko kati bajja bawamba akaffe munako bakatunda yalebaizanuboda netupinga kati boda yebatadde batukuba nebatukola batya emitwe bali waliwo abeeru bayitiaokafumbe bakulemberwa ttabo oluvannyuma poliisi eyiriddwa mu kifo kino okwongera okukuuma emirembe. Poliisi eriko beekutte bagiyambeko mu kunoonyereza kwetandise. Poliisi bino ebikakasizza era okusinziira ku amyuka omwogezi waayo mu Kampala n'emirirano Luke Oweyesigire alina by'atubuulidde. Poliisi esobodde okukkanya obutabanguko obubadde n'okutaleera okatale abaveteraani nga kasizanga waliwo okulwanagana okwatuseewo ku makasekati g'ababoodabooda nebaveteraani era ensaba enjuyi zombi okulaba nti ensonga zaabwe zigonjola nga bayise mu mateeka si kulwanagana. So tukyetegereza mbeera era tujja batwabulirana abaawo ekipya. Florence Nabale, Sadati Rubega, Delta TV, Amasukkulumu.